But it's Kuchura Ganti, since seriously, go a vanga co with him. Go a level will be Emma. Catch you wake up on anybody? I think I never ban at you. Wake up on ye. Uketi abite guo no manya. Unaweza muno kufune chokuli ya kulaga nana ya muveko. Muveko lo vlogo we. Echo nchikubu ulida. Linganga mandanga genda kundoga. Banai. Msajata ulia sonya ya gara kubamu. Mkazu wangu ya gara kumutu alabu tuwazi simanya. Mkugambe mtu biyakula, tobi uliriza. Mkugambe mkazi mulogo. Mwatinga gambo simanya nanga genda kundoga. Echite gezo mkazi. Oba mwa gara mutu wali uyu. I'm going to go to the house. Mwabele nyo akande kimtua, nzeba so Emmanuel, Nero's Constructions kuzilo musambu, mnana mnana, chinana munya, nsambu mwemu, chenda mutano. Nonya Rose Constructions ze kuyambe kusonga zo kuzimba, booking H4cho, atepe tuwe kutambulide, ngabidi clear wale mekubao echigana. Yes, of course. Kakati, tuwaga lute gireze nsonga zino jeza kuwela, eza Biansi, Mchala Amina Hasfa ne Mwami Budala Mchala Mukuru Embera ze Mzenga Mzete Gereza Utufu nga mutufu biyakula Ulebe dangali machinga Yandi bade example mwaka Tafuma mele Ulama uduka nyati atio Bulichimachi lange chokusaga Mchala Musa Mwisamu Hamaso Atusene kumbele mloza Ati Mchala Muta Mkulachi Amuloga Bade nisabatu labe songa zino Uwajeza kuwela Biche byatukawo ku mukyala mukuru. Biche byatukawo ku mukyala muto. Mwami Budala yatuka nasala wochi. Kubanda ababiri. Ani asigala luddawa, ani addawa. Jotwala akaddeko kasoke mbuze kubano wa manga. Derina Derian, Anita, Angela Nakubulwa, Zubida, Beatrice Njochi, Mariam Nekesa, Asimwe Praise, Kisache Rachel, Harriet Sembeguya, Rizik Hanisa, Nabala banji, mana matofu Hanisa, Hanifa, mwebo lejo kwa nga mtu kovida. Atina teka tuleke tulabe, ensonga zino jeza kuwela, ezaba fumbo bana. Mwami Abdala. Wanji sewu. Olibulu unji? Ndibulu unji mkamu wana. Mchala Amina, le wangamba, mwambi ulia kubizibu yu vijuke tuwa gira kovulu unji. Ndijuke la gulu unji. Le wangamba, mwami wo, tuwa chisubu kanjo gira kunai. Yesewu. Namutukako. Yes, sir. Nitugera ganya. Yes, sir. Chiyasoko kungamba. Yes, sir. Yanga mancho oli mulogo. Sicho. Ah, sicho geranga ku musajja watundeka. Untemeredde chigamula nokusekansa. So untemeredde untemeredde gapo. Mwami Budala. Egambe gwawaza matu. Mwami Budala. Akakasa ni mulogo. Mwami Nedda, nze ni mulalo? Gwe toli mulalo. Lwe nasembo hogera na lina lina waya zali zibulako. Njagala nkakase yenti ndi mulogo. Mwami Abdala, bwenajja wano ne kugama kusonga zo mchala. Sigu wangama to mchala amukowada mulogo. Ulira mukama wange. Obuzza mukwano gonti oli mulalu naka. Nze ndi mulalu. Nange ndi mulalu. Toli mulalu. Kituufu. Bidde mwe mugambi. Si mugamba nga ko oyo omukazi omulaba. Oyo omukazi omwagala ine mixere mali yingira bwemba na ye.
Tokenda gutabula makaga fumbya makaga fe. Okumula go mukwano bwe bulalo bwe kwe kufuka obulogo. Yangamba. Omusajjo no muzi. Ngabo ine empisa embi. Bwe yakoa. Boyono nyama kage bidem. Sibyogerangako. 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 Totulabulira makaga fe tuleke. Tuleke omukazi tubudde na walana ye. Yanga bazibu. Kabakutabulira makaga gulu manya. Mwami okula go mukwano kwe kumpita omulogo. Kabakutabulira makaga go atuma ono. Onundaje nantu ukirira. Najja nenkubule bizu mukara obyanga. Nze namanya nti ntuvayo okunimo okuntu kiyagenda kutusalaka ebigambo biwulide. Njagala onkakasize ddala leero oba ndi mulogo. Nze nagamba mwami akakyala ako keka kutabudde. Nanga leeta akakaza ako mmaka muno. Nangamba bwati. Mhm. Gwe kanyini wangamba omukyala ono akulemesezo genda maaso. Buli okubala wamufuno dabuzi mabega. Bannange sibyogera nga ku mukama wange. Tosala bigambo maaso ga mukazi wange kumpe ebula va makaga fe tuga tutabula tabula tukoye. Ono omulaba? Yangamba yakuwa. Ankakasize ddala nti wankowa mwami wankowa wankowa mukyala ono ye mubi ono ye mubi mukyala okumanya ono musajja muzibu yangamba ne ku birungo oyo mukyala omulaba oyo mukyala muto bamuwunda bulungi nnyo nangamba to nangani yamuwunda mwami njagalo nnyonnyole bulungi mukyala wuli ebigambo bino mukyala omwami ono gwatuma atutabudde makaga fine mukyala yakuwunda yawunda Obuya bwayagala kucha kuyomba ntumalunye nangamba oli mukwano kuyomba kuyomba soyomba ga mugambe mugobye akulimba bera makagu ga naga kuzimbira gunaga go nebyalo byonna bibyo yangamba yakowa wankowa okuva waleta akakyala ako ebintu byonna byachuka kati otandisa okumpita omulogo wankowa sebo damunti wankowa kyogere uruwa kingamo nepankira nako si kyogera nkoba netompayiriza Kambabulire kino. Ono agumikirizeko nzimba makagange ngende muvire. Obawulira. Nze kinagambira nkubulire nti omwami oyo akakyala kali kamukyusa kalabika kayina byekamukola. Kati kyekyo kyonna ekiviirako ono ampita omulogo kamukyusa obwongo. Sikuyitanga ku mulogo. Okakasa otyanda omukazi wange ono alina byankola. Wamuyita omulogo. Gwatali mulogo mukyala wamanya uti anti unaina byankola. Wamanya ati anti nomulogo. Kati wasinzirira kuchompita omulogo. Onanumiriza mbu nagamba ndi mulogo mukyate wampulira wampulira mukyala. Nyate gwe nkwide ngo gamba nti anaina byankola andoga. Naye ateka nkubulira kino. Ono omukazi arabika naye tali bulungi. Kuba empisa ze zimuletera okumukyawa. Kitofu ekyo empisa zombi. Omwami wache ennyonnyole bulungi. Mpisa kize nkuyisamu mwami. Bannange. Nsonga zino nkulu nnyo maino okuterera naye nga mukyala walumiriza omukyala nga bali omuntu omubi ennyo mukyala ekifu kiri nti nebabinywa tebulamu mpulunguse obulya bulungi ate ebintu ebimu byaffe bya mu nyumba sigenda kubyanja olina empisa embi nange n'empisa embi nonalina empisa embi yogera n'ogatako n'omugambo tawomba okunumiriza mbu waloga walugani olina eddiba ly'omuntu Ono oh, bituka kebyo. Yangama lebyo mukisenge tobikola. Nebyo mukisenge no bitukako. Yangama mutoma. Mami, toli musajja mwangu. Fu nebya mukyala muto bikumufu biri iko kale kuigamba. Nedda sibwe gwali wama. Sibwe gwali. Bwate bo yagamba. Baga no tutabuli amaka. Kankubulire kino. Ebyo tubiveko. Kati gwe nawe, wona namanga ngenze mu makagange. Nga nkulekedda makago. Eraba emberazo. Era ku kyamaka. Banga abagenda kulekeregana amaka. Ati gana amakadde sigakiriza. Nze ngenda mu mapya. Ntabusa musajja ona mayiba detamanyi. Mukyala. Oya kuntabusa ona mayiba detamanyi. Ndana biri Tugakiriza otya. Awo nzija yo bwino bakwe kutebwe guli. Bwino kyo gwayagala okujjayo. Okusoka wangamba tulienga buli sente naye ngulira mu namaka kati gakuluma. Mbye wegaba maka, sisi gala wanu, nze ngeenda mapia. Chikulume choka, timazo chitegira, njoke deo kamua kukuka. Vila ambileke. Na yenga. Amaka. Amaka gari. Gono. Nze nari nwana nyo kufuba nyo ngukolechi, ngafune. Nga nze gola banga sisa ba ingoyi. Nga sisa ba bulichimu. Nge, mwe wansanga. Gona gaga no gawo mogose. Nze mundeke mugano.
ngenda nabiriko. Bangamba bakuleka wano. Ngenda nabiriko. Banai. Etufu che nga siku sali nga siki mchala wangu yo mwagala nyo. Niyama kagi gaga nunga muwade mubulamu. Sigala wangu. Atenga muwade. Abiro vulambwebu na vulambwebu guwao. Mwana ya gabulira. Ngenda nabirika tengenda nawe. Sikuleka wano. Wana antabula. Ama kagu siga gano. Boleme lako tugenda genda kuala si. Tugenda fena. Ovulida. Na jendaga atenga sisi gala wano ngenda na awi. Kakati mgowaji wabula jogenda. Wangamba. Tuwi ya gala kutukula akulani. Omwana tunayete mkula akulana. Era tuli wala nyo. Kasita atandikide mubietu wako la fena. Kakati njaka la kumujamu lume mwe kwa solo mujamu. Kati ya sigala wano fe tugende mapia. Gwenga wale ya gala make up. Ngo ya gala kavira akalunji. Mze nenu ano nyo kufuba mbo tufune poloti. Yiyo jikaya nila. Kileda kuzetu wako. La watandi kida kuzetu wako. La ila za abadenga ya ulako. Nze ngenda mumapia kubanzari ko. Ngenda mubili ko. Kusigala wano. Nzongo zi udebulunji nyo. Nzi uli debulunji na ye. Atewa mugoba wano. Uwebi wabingamba mbijuki ya mze. Echo sicho gana kecho mugoba. Uli debulunji. Si, mchala. Bela wano. Uwede. Mchala uwede wegovye. Go wegovye. Ovuli abulunji ni ate mutabudde butabuzi mutwe kati muna enzo kula bakwedda oliongerera chuka chita buka soko gendeko mbaka do mulemu nja kunona mti byonna byenkola bikusanyusa nja kunona sigwompa na bulijjo uno munagira sigala wana agwende encha ente yakataka jenina iyo yekutwala amangu okumanya basajja temuko temumatira chicha inoyo kisina buli chimu china nana Mchala, mchala ugenze wala, onusimu on, tuwa mnyumba tugenda kuswala. Ate buwa bimugamba, na utuka nemzi homu chisenge. Owani dono mga buwile biyaka bie nyu, uri ya bulunji. Ejikiza mchala uya galono. Buwa bimugamba. Kuwa guwa tuki loku mutuma. Kuwa ngama ni mchala taoma. Kuwa mutuma, ajo. Iii. Mchala bampe mudi, mpe muse makaga. Buwa biogira. Mpa muse mnyumba yange muno mwa sebu. Oloza nani suhulida. Ya ngamba, ejo nchidamu. Na kutuma bulunji. Ya ngamba, oyo mchala mtu ya mkumufu. Gwetoli nao. Katiba sigala wano mmakaga. No weto wasebu wa ngabu hundaba. Onu wali yo mtuma jijendi ngu mtuma angani. Wakumanya kaba kusale kebi gambo kakase. Wa mtuma angani. Sobola kusala bigambo. Wena mtu umira yali tatamide. Yali tatamide nga ya sobolo kukakanya akubuli la tutuze. Katitutude. No mtuma bie wa mtuma. Sebo webale mtu mebio vyo nana utuka ni mbio mchisenge. Kasitanze sabi tukako. Na yate togenda sigalano oyu. Ndeseyo vileke. Na gamba che, na gamba che. Na ye mchala. Sijia kwenye nja kubia ngamba. Nsonge nkule liwete. Nga ya tutuziza. Nsonga zafuzo nozi wide mkama wafe. Guga usala wochi. Atensa le wochi. Ii chie chututuziza. Nzize kunyo nyola nsonga zo. Gwezi wamulu miliza. Simulu miliza anache kukwanyi echo. Wano nazigambye da. Omu ito omulogo. Nogama temchala mubinyo. Takula kulanyiza. Nogama nogu matawo. Echo nchijukida. Nenga kakati. Kamuleto waka wakoleshi. Butu kakajawa yugambi de wanoe njini maso kumaso. Edama ngama ati wamuguba nukumuko wamukoye. Banange chifite chogilo wako mkoro mire. Mchala wange mbade mkwaganyo sikuwe mkidoro wa. Sigamancho wa chichichichi. Ne chufu chogilo wako mchala. Ewe nsonge mubenda waluwe bintu nange. Okulimba kubi. Era mbadde nkusaba ojjo genda ku mchalo maloku mula mtu yoga maloku kuterera. Kanjira mbera ko ne muno sijja chikukisa mbadde nkugamba ogeni sigale no ne mu akugoba no akugoba. Techi soboka wano sifulu mu okuleka ngo ntwala maka mapya. Atewe gaba mapya nga jegali wano wano sagala ngamba buliko. Mukakanyo busungu. Mukakanyo busungu tugenda kutesa nga tewali ngo busungu bwatu weddeko. Ate bwo watutabula okuva we wajja makagano.
omwami oyo nakyuka takyalaba bye mukolera byonna. Ensonga lwaki anjagala nnyo? Ensonga nze mufaako muweemere. Mukolera buli kimu naye gwe oyagala ebyakwesala obupale obusikaati ebyo byonna ebyo byonna tolina kyoli. Tolina kyomukolera byonna byonna tolina tolina nawa kanzaaliko. Tosaze bigambo. Bone, gwoinzo kuwa na mtu atakuwa mmeri msajja munange. Omuntu akusimbye nzo muwana. Kubona ne akusibye njala. Mukyala mkuru ansibye njala. Era nachoba chogera ntaku. Msibanja bambi kanyabo ne kamfa akumbona kuwa konga bukalaba. Oba bona kaje yo munsiko. Kava munsiko kafayo mkaina ke yakuba kanegu. Niyo mkazi we kibugono. Singa nali sikufa ko ngatonyirira. Oyo mukyala teyandi kulabye. Daba buho fana na. Uwa njiri zote. So, watu kangu njiri zote. Mwonsika bisigo. Kukola chia vaa kusima. Ulina mulogo. Watu kangu njiri zote. Mutani kaa kusida biza mwonsika bisigo. Alamika ina muengeri omucha aloyo. Simu esiga bulungi. Enso ngeri wetu. Natu kanga nepa kasiza. Nga mpeza kasente kange. Nga nete kama kasene nga nsoro kwe njiriza. To njiriza haku mchala mvaku. Kumaze miyake meka. Kati eje emyaka mitono nga nkufumbira nga nkulabirira nkuzaalidde. Banange. Ngumye ku lw'abaana senga banenze ngumye ku lw'abaana bintu byonkola mukyala wange. Wedde ko kyusaamu. Naye kasito mpana nga bwe tuba ababiri ogamba nzendiko. Kati ate tuli fenna. Mukyala wange sigenda kuddamu kuwano kati ensonga zonna kuba kati ate mpulira ntabuse butabuse. Wabula naye munno muwemu kakisa bambi banga lye bazi wano ddene siraba kiki. Amapya amaka. Amaka. Bera ebyo njya byogera ku gyebujja maaso katono. Niye mbali njya otuwemu obudde. Kati oyo gw'oba otegula maaso kawumulemu kubanze siva wanaate. Kati ngende mpangisiza omuzigo nga ano weewali nga ngenda na kumuzimbira ono. Gwe gaba gawedde nga nze ngenda mu mapya kuba ngenda na biriko. Nsegana makadimba sigiri nyakengagaza. Nema nangu mkazuko ya gale gwani. Gwani ya gala makama mapia gwani. Ayagala makama pia mchala. Uyu waka mulava. Katindo kankubulile. Kankubulile mchala mina. Chiribu echiti. Vera nempise nunji. Olabe na yewe wata kusengre mmakagano. Neba kuzimbira malunji. Na yeo, gali we gana baga wede. Omwami ya jakuba kakanye. Era nze njo genda mugaliko. Siche cho mwami. Chibucha abyo na mchala vamo emi zemi bi. Njigisansike sija joge. Mchala, chibucha abyo echoku bili. Bena ni mpisa. Uriya mnunji. Mchala, bena ni mpisa ya galiza. Uwaka mnuno mazuku la tomu wa galiza. Chitufu to ya galiza. Ate singa nalisimu wa galiza. Ne wano teyandi badewo nange. Muna ya lete steso, mchala cho gama titufuna makama pia. Gweno chivuvuwa na ugama, tetugafuna. Nitegeza munoto mwagali. Oli ya mutima goyi, omutima mubi. Swani na habana boza denti banda ismani na kumanya. Sama nya. Na yetu gaka dizabo. Nze sisi gala mgataliko. Na nge kankubulili. Era singa muntu mula singa sine mpisa nunji. Singa sisi lika. Bana ye. Na nge tewani, sandi kusobo de. Olimu kalika alike simanyi na yenga. Mwami, ensonga ekutuke nga nze ngenda mugaliko. Teri nsonga. Bana, teri nsonga nze narose ne dogo. Tompa kati nze byogedde. Sibyogedde ne narose lirote. Diri wale warose sibo. Narose ono nga mchala. Mchala. Ngalitambula. Mchala. Wise binundi emeka mchala. Wanyise. Mchala. Ati to yaudde. Abachala wetu lifena. Mchala mukuru. Mchala mukuru. Waleo genzeo kumusawo yena mkwano. Kankuja mkwano. Mwami chingo mwami wange mulina. Mnangi tumpaiza. Sina gama gulungu ngono biya gambi. Nzebi ntu zembi lote mfuna mfunda. Ufu watani kutumo no unao tana jangambi lote. Andabu ndoga andabu ndoga. Nechingamba chiri mabega si nze. Biebiera bie nakutanga azamu. Nengamba mchala mtu oli. Alabi kari mwengeri. Katibia kukole yu mubisenge vya mwenga mulieyu. Kata nenzija mchifana nyicho. Mbikola ngandi mchifana nyicho. Kubabu wabere yu akugambe yu sina kene kolera yu. Kati ya chiche chikugano kwe kolera yu milimwe. Mnange nse mkubuli la bie gamba. Mchala bie gamba vyo taonga ntiruwala numa. Mkugambie ndoto mtu andake dogo liokola. Chisi chononya. Ulabi kero vila beyo. Eyo jota kola waka. Mubamwebio. No jene wange no kola waka.
Ate mukazi wangu, mukazi wangu njogede kichi, untemiye kichi gamba bwechi, siku la waki inu. Sagala kunemesa makagange, kubaa makagange, nga kolele demirundi minji, watu sanga wo, nga tulibulunji tuwaga kolele la daka, tiate kugone mese, otandi sokumpito omologo, chiche chimpiso omologo. Na yenze nange juki natino gari ya liya maka, nange nagaru anirira, era toga kaya nila kuba siga go. Nkugambi, ere esente zazi imbie garizi sinzira kuva mugano, nkugambi, enze ngenda ni mumapia. Katisi nzira kugano na yejuki ila gosaba make-up. Katisi ngaba zigula make-up. Kati todamuwa kumpito omologo. Todamuwa kumpito omologo. Na oli mulogo. Todamuwa kumpito omologo. Mkugambi. Kumpito omologo nange nkuito omologo. Todamuwa kumpito omologo. Dere kakureka kuma njidabo. Reza tasa bantubo. Sila kazibo. Kumpito omologo nange kuito omologo. Kumpito omologo. Chichi. Soko dewansi. Gwe, gwe miaka jenu nzana sawa kazi bo. Sawa kuvata sa, ba tu ma gugua bileta. Zeno bileta. Sana kwa kuvata, gua joto sogola sogola, tatu evi nati biandi tegereke. Sina yeye gwe kadi lugambo kadi yeju. Obo afa wa msajia wa. Sasa na ukuta sawa kazi bo. Ola beno lugambo. Lugambo yeye todamu kuiise chigambo chovu logo mukamu ako. Kuito mulogo. Na ori mulogo. Gwe mulogo. Na ori mulogo. Lugambo gwe mulogo. Nkugambye nawe oli mulogo nawe oli mulogo nawe oli mulogo nawe oli mulogo kuba watusangawo wanongagala kuddamu kuyisa kigambo kya bulogo mukamwakawo nawe bo hisa mumbundi mulogo nange kuyita mulogo nze siri mulogo gwe mulogo nawe oli mulogo nkugambye siri mulogo gwe mulogo nawe oli mulogo ate tonsonga gambye gwe mulogo wewe bakakamu nawe oli mulogo ndakame sagala olugambo olwagala kumanyira okutabula makagange oso nakutasa bantu okutabula makagange gwage nango zuya no mukazi oyo duza mama nakwe yagala kati lwaki bulu okutasa yugo singo okulwaniya nota mukuba ari kato bakolemedo batasa aa oyagala nkolese jo lugamba makaga mgenzi areze ngira dukola muti sigane mukufude uyo bakaze ono lebedo kubatasa chitufu go koze ne yake gwe eto lugamba lugamba tetwali wo wetu najja mu family yange tuli bumu owulira omu kikulu nyombula mbwensi anti wali okola obinyongo muisabyo muchara gwe na kusindika ngani nga mukwano gwe inspector general uje gendi otutabulira maka akabachala banga babiri tosana okereza mbere amakago oli mukuleka na buleka amakanga kulekede sigana omukazi uyo ate musimu nyumba yange muve mugeni ngirele mchala wange makama pia nzo munafu gwaweza okereza bako kwa makaga dai najja mtu wala mu makama pia nze ngenda mu mapia mapia nze ngenda mu gago nze ngenda mu mapia kuwasa naye bananga bantu mwagale ebirundi zivudde wano ezizimbye amakama pia naye nga sizizo ate sizange wasanga twazikolera ladda kati kugambye ngenda mweriko ngenda mumpyo sigala wano naye banange nzonsobede nokunsobera mwami buda atasa abantu bo mchala okusinira mpweza jakuleza no kwandi mba mwade mwa kutama sema afunana atasi zagwe eje mfunda biri ono munango aita mufako akutwale mukazigo nguwe mukide munange naleze nga mutwala wa mutwale mukazi mukuwa de makaga mugamu kenga lumu January mbagobye nga lumu nga sina gwe nebuza ayagala kugoba makago inze sina jendaga okuleka kwa kakazi kenga kagobye si ina jendaga era to ina wosobola kunkwata gwo mfulumye makagano ako angobe angobe nzendagewa kumanyi wavawa wagi wava obo inamu abana kufunira akazi gwo mwakuza nze sifuluma akazi ko kingo kaya ni ane nyumba je bagalo kunzi anti webange empya ya wedde nze ngenda nabiriko kale tajja jigenda mu mchara bwe sina je nava na mujago to naje wava gwavawa kati bwo nsobola nkwata ko mfulumye kati amakange ama daga kulekira no mutabuzo ono kangende ne mchara wange makaga fama pia mugenda wa ngenda mumpia musigala wano ne mukazi wo ngenda mumpia sisigala mugana kati no gendo kagenda munange sigale wano no mwami nsigale mo no mwami go genda weka oyo mutu wala wansanga naye tasigala wano onsobede buli kimwa kyagala oyo mutu wala wansanga naye gweto inawo wano chicho kuba wasanga naye wange buli kimwa kyagala kugambye wange lwachi tuwanonyo nakusanga ono naye jukire eri nyumba saji sangawo abangi wandi nonyezo uwo yo wange ngenda naye mu makama pia kigogo ine mpise mbi yanonda mukolechi nkugambi muwo muzobwongo mukwate bulungi sanga ya umola da ngenda nawe oyagalogane tugenda fenna bwe kuba kusigala wano tusigala wabo bwe kuba kugenda mapia tugenda abo
toyina wo sigala ezongo zitegede bulungi nyo si omumwe bandogera bwati nebeganti te bandogo bawulide of science wabwe bwati bandoga bagena belu mala bwati unatabula naje na alumizono busumanya mbuto yandoga kati olide bikabye byayugedde bwacha nesiba kunyo anto libawe ono siribawe sebo mwami no siribawe bona oli baba baba bwachi una nesiba kunyo Kati okozo to batasa kubanga kati gwe na nyini makagana Ensonga eri emu. Yogere kisemba yo. Ekisemba yo kye kino. Mukyala mukulu sigala makago gano, mukyala muto genda makago. Mukyala mukulu kyembale sikubulirange kyama zombi kanchi kugire yo lwali bwa kyakiti namala obyo nna. Amakaga lya mapembige wesunga. Kojja wono. Sikunze sizimbanga makaga liko jja wono. Yiyawereze sente ezanzima makaga ya makago ono. Akonka kutemie. Oba ye yaziweleza, oba gwe wazizimbisa, inze ngenda mugaliko. Atenga bagaye makaga anga. Inze ngenda mugaliko. Ngagago. Sinti ono ye abada imirida wo. Abalabi bonna balabi ono nga yazimba wo. Siku jasente munsao. Katibu obo genda mugali, asigala wano. Kale tajia jigenda. Asigala wano, genda mumu weka mu makaga kojiao. Ona asigala wano. Eradja kujia. Asigala wano. Kato manyi chiche cha mnetele okumfu na mkazi woku vili. Mchala, nze chama nche nakola wo, nagula wo poloti, nene mwe kuzimba mu. Kojawa mkazi wangi, na halita sende ezazi mba wantu hao, ovuli ya mungi. Chena esa gala, chesa aswa kuli ya rubeje. Wabula ya chunchi jiru vanyo ukula wangu kaya niye mtu vitali vivyo. Kati nange ne mpunzi kanti agenda vere mune kojawe ya kuwa sente ne bazimba waligo sigala wano. Osigala wano. Ati omukazi wangu omunzi jeko. Kati kojawe we yakuwera sente. Kitegeza kojawe amusingira gwe. Kati gwe gwe njagala wano. Osigala wano. Kati mchala muto. Olabye otya. Nsigale wano. Kati osigala wano otya. Gwe musajja wange. Kati nze ngende nzeka. Ore defet kwa leta plani yo kuzimba gali era amaka. Nze musajja munange. Ati nga mpaka magezo dogeda nkuvuma. Mwadi mune otutabudde bwale nyolo okutabula no lugambo lona ye mpa ku magezi nakula bukuzi bulungi kwege mafuse nganye munyama kubucha eri basike no basike ni basike kati nkwa binne meda magezi mekuzi kilo kunone wanne iba gampe ko nkole ntia ngago musajja kati sebo nkwe magezi ki eno bantu bagala kunjuza buyuza presa zagala kunkuba ntide Ntide mpuri ya mtima waguli mubanga njyo. Awena lewa ukubendunga kazi baru wano li mtetizi wotyo. Abakazi batu sokunku vila wano. Wala wa soti ya babidibuna. Abakazi batu sokunku vila wano. Avuli ya bulunji. Abakazi batu sokunku vila wano. Kati wababa sati ya bakazi alabidi. Ntide. Napiswa na kusara uchakola. Eche tuka. Ono anjagala. Uli anjagala. Ono anjagala. Mkwate vya ndeke vya mnyende wa. Mnyende wa banayi. Wona msajarata. Msajarate wono. Msajarata ke wori. Bona bantu bange. Mwaka dogano ba maka. Bova na chisobu sengenda nabwa mukirize noe mwena mumfirwe. Mkukambi osigala wano. Hato ya akuba. Oyo ya kusanga wano. Ezibu choo ya akuba. Ebya mabinji bie nsikide bie manyi. Abadda nkubira mchisenge yolumwe bikonde. Nesogelewe nchogede. Nkoyo okunkuba. Osigala wano. Eyo love. Wamukulamante ngenda na. Anti tamanyi bidi kumulembe. Masaji ya gambo mkubi. Masaji wakula munga kwa mkubi. Asigala wano. Mkubi la dala bikonde vya manye nyo. Wachi njia galonu. Uli ya bulunji. Kati uya genze na kugambe ichi gambo. Mbu. Mbunze mbu tisina wake wono. Simanya bichi. Kumbe. Yando kade wono mbule waka aneta mwe. Menga chitufu waka tamutu use uo. Mbuze uyo. Nanti kati nze. Nze ngende okulaba. Ngandaba omuntu akoyi. Nganda bako era nange kwe kumukola chikubanze ndi wo kumuwe mirembe je kati ekitegeza takugasa asigala wano angasa kuberede go muchunya asigala wano go muchunya kati asale wo ngaye ogenda kusala osi ekyo kusala wo che kino kubanyizo gwedda lukati nti mampu ya guli wagunyo gukubanyo banaye mbavuli abachala banga babiri Tujabe nebi vadewe kuyombaga tukujewo tukuatagane. Uriya bulungi. Tukiriziganye. Mchala mkulu wakiriza. Unake na makaka inovela. Ngendo kugo nemulake ugulabo. Semalabo. Tomu gobele ya guwesi zikile chama chafe. Chikomi ya wano. Okirizo kusigala wano. Nsigala na awi. Laba. Tamanyo chama. Nakugambia da. Uliriza. Nakugambia da nino obuzibu.
Mbya kuduka kumukazi wezo bidaba. Necha matachimanyi. Nzengugambia kasito kili zanti nsigala na awe. Oli agende makaga kojawe. Mchala. Mchala nkugambia chigambo chimu. Uliriza njala mpulize. Mpulize. Tusali ya ukuchamu chengeno munga ma uliriza chemugambia kusoka. Yes, mchala. Njagalo kilize. Tuesigalile wano. Kafe che nzemanyi. Tulekelu zungenga tugende hili makaga alu kwe sirikili. Tugende makaga koja walu kwe kasito sigala wano. Ato chifuru manga no chifuru mie chigere. Oja kundava. Bajaku. Goma enze no nadiba na kumpa kati wa defense kuchalo. Nenda tani bulange chilo guo no manya. Na vila angano tisiko. Ule midi government bampa di mu government. Kati defense wa chalo mulamba. Wadi wa chitege deko. Ugezanga no suke saa webili. Agezanga wabuchanga akola senta azikola na abuke biri wano mwagala 10 nezi 12 ayino tukirize emirimu ejanzi je waffe wano oba defense mutandi eno ngoko ngebula ate munange echasinzo echo mukisa oba mukisa munjo oba mubi eji nazitwazi mbe nyumba side ya teje jibampa dino kulira babwa de kule jibazima mimi awo musekere kati tugende fena tubereyo basatu kama katuna itonde grunense kenyo makago ero byagala tugende nanga kugambi ngenda kukuma bantu chiro babo gendo kuma era ne sene jagala 10 lokuma bantu ezo ziteke wano tandika mangu teka wano sene zo kukuma chiro teka ne zizo omuli musigaliza kugula sedi enyumba jeje wampado kwa banzi sebusi banange katawa chimanti obuzabuza asi kubuzabuza Sibu zabuza mkama wangi. Na ye, nenu suru kumi. Situ ya mbeko, nina niba nanga abalala. Mumbela yo kuma abantu. Uwe biyo kweli inda. Bwekuba mulimu. Sibu mwami mkulu. Yes, enyabu. Bwekuba mulimu. Ogo zaye mpapula zago. Wano tebijia kola mmaka wano. Bakutadeko kafiyo. Ogo tebijia kola mmaka wano. Yes, sibu. Mkama wangi. Nonya mulala. Ngati wali senari ya mkwano. Kwa mulimu, buchango okola no otuko kuzimbe wala lobaddo tulya mwogo. Kankubuze. Baku gambo mukwano gukakibwa. Kakati no mukwano gwange na ye. Tomanyije gwasibuka asigala wano. Kagamba gwafuka gwambirigo eh? Kachoba gwambirigo kasita aje uwonga akoye nga kuti de wange. Mwami budala osigala na Amina. Musajja mukuru. Wanjise. Musajja wa Katonda. Waliwo wotuka. Nyoguyanga bikubuzize mbibi nga gwe nako choyagala nyate ngo lyakaka choyagala kati goyagala chi choyagala chi kulemesa oyagala chi obulya bulungi wabula nze njogera njagala ogere bikukubutima oyagala chi njogere kigambo chimu njaga nyongolo wa defense obwe chiro akubana abachala babiri oyagala kani abachala bana babiri kaya bunana ndi badde mbagala na yate we mbala abala ndabanga ono mwagala noli mpulira nyinzo mwagala je bunajja bagoba Awasaga. Awasaga. Wabula mchala mkuru. Sichiza nyiramu. Awasaga. Waneno nere wachitange. Neye waluguamu. Angoli asifa. Adeje yafa. Mchala mkuru. Ngoo ntusiza kubizibu. Ngambie. Kaka na bukaka nyo sigale wano. Tusigale wano. Oli agende wano. Si mchala. Umakaga kwa jiawe. Gotoli mchala. Amenze mchala oligino. Nambejo. Umfanande munga wa sajja. Salao ngoo musajja. Nesewu. Mkonye nsonga ze sawa zinu. Nesewu. Abakazo ni mkwe utari lako be utari. Zisalao. Nesewu. Mkama wangi musajja munangi. Ndaba echufu chinti ulavika okambu wa denyo. Ulinga ya galo kumkuwa na ye. Zilebio ngamba mpu ya sibi tegira. Mbukwe gunuma mpu ya kamunguru ze. Oba nechisembi yo gambi echi. Salao. Oba kuchi sibi tegira. Nzina ninga mula. Wana bachala wabi yo gena kuna Mkuri ya ninga agu dene delu. Beba manyi besa liya. Mkuri ya ninga agu kuba defense. Bana abu watu sana natasa daba chana. Wido obede urajana vila jani. Besa liya kubanga nze mpuri la. Nkati chyo sembyo kwa sisi tege doga ambi echi. Nkubuze chibuzo. He. Wadansu kubanga nyono neke da kwe. Doga ambi echi. Mpuri ya nze ningo mulalu. Munai. Nze mpuri. Katino mbali njaga na kuruma kanku. Mire. Obudu kuruma kaneyo ngele. Aba nunga tepali sidi ya selina katona. Oyone yebamwe se. Oba yaunga ki? Oyebamwe. Alabika ine kya mutabula. Bwati obwali kati. Naye ate kimulemyo salawo. Katuge na malira kuchi. Nsigaza gwe nono mchara wakawa. Nze nsiga nzo mwami wange mwagala.
Ate gwe. Ate nange mwagala. Kati lumusale wani ava wano. Uyu yava wano agenda makaga kojia. Wenze sina jendaga. Ate na umuami wano. Wasigala. Osaga. Osaga. Wenga genda mera tuagazimba nga tuagala kuwe mirembejo. Wagazimba na kojia wano. Omwami wange yansanga na yagenda nonyi abasajja banje yagenda nonyo uwe lwaki yesiba kuwange yansanga geno nonyo uwe atena nono yansi mamwatu nande tananga mbagwe toinacho okola kati ekisera kituuse omwami asigala wano gwe genda makaga kojia oga kuzimbide kale mbamwe arabika yefudo muguwe dalu okusala omuja kweso tingambola mbola Okay, mubade balayi balungi mwebale nnyo kubanga mugoberedde ensonga za Byansi Reloaded. Sagala wera bidenti Rose Constructions ku 0788 84 795 yeberawo nnyo okubanga ekuteekerateekera maka monobera ag'ekiroto kye bakubireko basobola okubanga bakutangaza mu nzimba. Plane nyumba juu ya gala, oyagala efaanana etya. Ojja kuba osobola okuba ng'ogifuna ng'okwataganya ne Banafa Rose Constructions ng'embeera emaze okubanga ekkakkana bulungi nnyo. Bakubira essimu wa booking ate olaba ensonga zino gye ziggweera. Mukyala mukulu mubirabye ebintu bino. Mukyala mukulu, mukyala Amina, Asifa, mukyala muto n'omwami wabwe Budale waka. Mu butuufu, tufunamu ekyokuyiga ekyamaanyi ddala nti you have to be an example. Buli lwoli kola ebintu ebikyamaakinga na bufumbo bwe kyebirina kulagira obufumbo n'obulabira mu firimu n'obeera nga ggwe ebintu obirabira mu action weight etategerekeka you end up nga abasajja bano ne bw'omukuumirayo emyaka emeka mu kizikiza atuuka ekiseera n'akizuula nti si ggwe mutuufu. Yes, mu relationship ne bw'ofikisinga otya ebintu naye nga ofikisinga naga akwagala atuuka ekiseera n'amanya nti you're the right person. Omusajja ono finally yatuuka n'amanya mu butuufu mukyala muto is the right person to stay with era yasobola okuba nga akuuma famire eno n'etambula obulungi